Okay, abalabi ba Alan TV n'olwayo tukomyewo kubanga tugattako eddoboozi era ku bintu ebirala ebigenda mu maaso mu ggwanga. Emabegako wano twavuddewo olunaku lwabadde nnaku nga 2-3 emabegaawo twavuddeyo nga tubawadde ku musango guli eri ogw'omwami oli eyali ateeberezebwa okubanga yatta abaana wali ku sayidi y'eggaba. Ne tumenyaamenya mu nsonga era bintu bingi bye mwayogedde awo abantu sayidi ku mikutu gyonna obubaka tubufunye. So n'olunaku olwayo tukomyewo tubeeko ebintu bye tuttaanyaamuko. Omanyi nabadde ntunulatunula awo ku mikutu gy'abannange egimu. Ssebo ne nkulaba nga olina etteeka lye wali akoonako nga tetunagenda mu kweyanjula, ajja kweyanjula lumu nga tutandika sipiidi kipayopayo. Olunaku olwaleero tugenda mu mangu. Omwami ono yayogera ku tteeka erya mayumba, balina etteeka lya mayumba lye baayisa. Badde sinnaligenda wala naye nawulira nti omuntu olina okuba ne pamiti ekukkiriza okuba mu nju yo. Etteeka eryo sinnalitegeera bulungi naye ndowooza osobola okuba nga olinsingako. Oyinza lyogerako ki? Njasooka okubabuuzaako balabi ba Alan TV. Mubalikuba nga mulaba, mubalikuba nga mugoberera ebiweebwa ku mikutu. Ate omukulu guno ogulaba munno omugamba guno omugamba owa. Omukutu guno nabyo guliko ebintu ebitwala ensi yaffe mu maaso. Sooka olabirabeko. Naye etteeka eryo nalyogerako wano emabegako awo. Abantu bavaayo ne babalaata. Bagamba ebyo bikoma wammwe Kampala. Bagamba bikoma Kampala. Bagamba kyogedde ku bantu bonna ngambye Justin kyogeddeko ekyo. Naye nabagamba etteeka eri mu kujja era eryayisiddwa nategeddeko pulezidenti yayitaddeko omukono lijja kati mu palamenti kuyisibwa naye nga mukasa pulezidenti amaluteekako omukono omanya ebiddirira baliyise kubanga bano gavumenti gye tuyina waliwo rule of law kyaka bagifula ruling the law. Ati ruling the law yefuga rule of law. Omuli ya president addeko omukono the president wazungu ekigambo ekyo bayita ekigambo president bayita the prime resident to the country. Prime resident aba ataddeko omukono mumanya nammwe basula nawo mu ggwanga eri babuno kifuna positively or negatively. Naye etteeka president amaze okuteekako omukono era nalabye media center omwogezi nga avaayo gwe bakasaako omupya kubanga omukulu yafunye ebitiibwa yabalaba waliwo juzi amuteeka ku mukutu gwawo n'amuwaana nnyo. Naye naawe tukuyozaayoza mu gavumenti yo yabudde n'agamba etteeka mu president amaze okulisaako omukono lijja mu palamenti. Nabagamba mu kusooka nembaga etteeka lino litagetinze bantu ba wansi. Tosuubirayo okujja okumenya mapeera, tosuubirayo okujja okumenya gwando bahamu. Etteeka litagetinze ffe. Ennyumba agizimba etunudde ku mwala kubanga tolina ttaka limala. Ennyumba wagizimba naye maze emyaka 5 eddiisa likyabuze ekyawerera abaana bwe bagenda kufulumya misana. Etteeka lino lirimu ennyingo bwezi ligamba omuntu yenna nga ennyumba gy'olimu tennaggwa ojja sula wabweru. Ate tubyogerako awo olumu togera tuseka ne mugamba abasajja babalaata naye abo baba tebasusse mukko. Nze mukwano wange yaŋŋambye era yatandise otereza emito gy'omu mmotoka ewaka. Emito gibadde gikattiye budde bonna bamufulumya emmotoka ye bamufulumya mu nnyumba nazosula mu mmotoka. Yange emmotoka alina akatabo kaayo naye kyenja babulira nga si byakusaagirira bagenda kufulumya buli munnayuganda mu nnyumba. Ennyumba zammwe zitunulire mwenna emu etunulidde mu bukiika, emu etunulidde mu ddyo, emu etunulidde mu bukiika bwa neiba, toye tumuzizimbye mu makkati g'amayumba. Embeera tuli mu ggwanga ffenna bagenda tumenya kubanga nze yange tuna mu luguudo yatunula waki yatunula waggulu kale ate toyeti eziri ku luguudo nange era budde bonna bakolaki bamenya ononyawo dda era budde bonna nakuyaga simu mu kyalo ewaffe eyo baga banna mufunye ku kigango awo ekyalinga mwente
mwe bateeka ebintu byange abewaffe mu kuba obubaati tujja era badde mu kuba amasimu mukyaludde nga bukyali bagee bannanga ekigangu kye ekyalingamu embuzi naye bwe tuba nga tutuuse mu mbeera bwetyo kyogamba abantu bonna abali mu tawuni oba kuba nabadde manyi ekintu ekitagetinze Kampala wokka naye recent badde sinakakasa kukitegeera bulungi nagizo Masaka road walina we bamenya nabadde nva Ensembabule nzija nenyingira mu Masaka nemba Masaka nenyingira Butambala awo Busujju wali bata Kibibi manyi oba Kibibi manyiwe Butambala nayise nga bamenya abantu nebagamba atuwe Kibibi ennyumba renti bagipangisa mitwalo 2 omwezi kye tumenyese ennyumba debetunde mu nnimiro bagenda kumenya buli kye basobola nejaga okubazaayo mu mateeka abalabi ba RNTV amateeka katugasomeseeko ekitono kubanga mwagala ogasoma nga mwagala kusuubula era wasuubula n'ofuna ssente n'ozimba ennyumba n'ennyumba yatunula wa neighbor amateeka gano bwe otagasomaako embeera ekaluubiriza era president olombye abasuubuzi nabagambanga abasuubuzi tulina nnaku yaffe mwanditulese ate muwerere abaana watosomye wakiri werere omwana jaga muzeeyi property act yegamba bweti nego ojja kudda leeta change leeta nene nkuwe change kyusamu wano forex bill kati gye mwakwata yokka mu basuubuzi dola yalinye yasse nesente zojja mu kumenya ekooko olunaku lulamba woziteeka mu maka ne bagamenya womanyi omugaso gw'okuwerera abaana singa kizuulibwa nti tolina lukusa ng'ozimba kati mu tteeka lye tubadde nalyo obadde otanzibwa engassi yakakadde kamu oba okusibwa emyaka 2 oba okola ebibonerezo byombi naye kati mu tteeka eppya omuntu anaasangibwa ng'azimba nga talina lukusa ajja kutanzibwanga siringise emitwalo 4 buli square mita gy'anaazimba oba enaasangibwa ng'ezimbiddwa nga talina lukusa. Mu mwezi ogwokubiri omwaka guno omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni yateeka omukono ku nnongoosereza mu tteeka erifuga ebyokuzimba Rebuilding Control Amendment Act okulungamyako n'okulambika ebyokuzimba mu ggwanga. Abakulira ekitongole ki Building Review Board batubuulidde nti wansi w'etteeka lino kati kikakatako buli muntu yenna ayagala okuzimba okusooka okufuna olukusa oba building permit okuva mu kitongole kino. Mwemuli ebizimbe byonna ebyolukale woteeri, masomero, chachi, mizikiti, akeedi. Kati mulimu n'ebizimbe bituyita ebyetaaga obukugu obw'amaanyi ebiri complex. Kyokka okufuna olukusa luno kuteekeddwako obukwakkulizo nga buno bulina okutuukirizibwa omuntu yenna ayagala okuzimba. Weetaaga obukakafu ku bwannannyini bw'ettaka, ettaka liryo, oyinza okuba n'ekyapa, oyinza okuba n'endagaano oba obukakafu obulala obumanyikiddwa mu mateeka mu nsonga z'ettaka. Ekyokubiri, olina okufuna ebbaluwa ya LC. Ebbaluwa ya LC ekakasa nti oli mutuuze oba omanyikiddwa mu kifo gy'ogenda okuzimba. Ng'oggyeko bino n'ebigenda okukolebwa mu kizimbe oba ennyumba ezimbiddwa birina okusooka okulambululwa. Bw'ona aba ojja kufuna mechanical engineer. Tugeze yateekamu air conditioning, oyagala teekamu lift, oyagala kuteeka mu byuma bizikiriza muliro, oyajja kuyamba. Kati ofune n'ow'amasannyalaze, electrical engineer, si kamyufu. Kyokka newankubadde bino biyinza okutuukirizibwa bagamba nti kati okuyingira ennyumba tekukyali kwa kwesalirawo nnyini kizimbe oba ennyumba alina okusooka okufuna nate olukusa olulala oba occupation permit emukkiriza okukozesa ekizimbe oba okusula mu nnyumba gy'azimbye. Naye muwere ku baana bayiga amateeka gano nti nno omusajja yabagambye ayaga kumenya buli nnyumba, naye amateeka gagamba ki? Oba namenya ennyumba yonna agenda otya mu kkooti? Amateeka gagamba etteeka limala okuyisibwa litandika kukola ku lunaku olwo. Naye kati bwe mwamenya ab'ekibibi Butambala, ne mumenya abali ku lw'e Masaka, ne mumenya ab'Embalala, nammwe baganda baffe nawulira batandise okubamenya, naye nga baŋŋamba ne gye bamenya tewali pulaani ya kibuga. Mwagala bazimbe batya abantu?
kubanga omuntu w'Ebutambala simanyi oba ne town council ye ina plan mwalina okuzimba naye awo ndaba ng'obutali wenkana omuntu w'Ebutambala wabanga omwezi ng'asobola okuyingiza emitwalo 10 lwaki omuteeka ku budget ezimba ennyumba y'obukadde 10 kale kituufu balimi basobola oba n'ebintu bye balima ebyo batunda biki naye ndowooza ekintu ekyo kyandibadde mu developed cities towns baganda ffe baludde mu buyinza manyiwo olwanga oli enkoko olwanga bulina kumulya nkoko ewaka otuuka n'olwa ne neighbor naye ebyenyo olubuto ekisambi kimutuddemu teyayidde bulungi naye nga njala yemuluma kati baganda baffe balina community gye balimu nga olunaku nyina mukono gwange omu mwana wa mukulu baspendinga millions 2 olunaku nomuli nomuzanye baspendinga millions 2 kati omuntu oyo abanga yali mu mateeka bali mu budget yaffe y'omwaka ya mwaka gwokka baza okugamba wa savings emeka mu myaka 5 totubuuza kibuuzo ekyo abantu abamu tusavinga wiiki nosavinga wiiki eryeddako ennaku zino osavinga woolyako kati wiiki noosavinga kati wiiki eri noolya saving n'ofuna omulimu n'oddayo era baganda baffe ab'ebibiina si bino byaffe ebyobufuzi mutukwate bulungi ebibiina twabiyingiramu tukimanyi aye tujja okwewola lwenti kati twabiyingira tumanyi abamu twali tutugenda kukwata mikono ng'ebiri naye embeera eri mu ggwanga tokubira muntu simu musaba sente bali ali ku pressure abumenya nnyumba ebyo natubiginamu embeera eri mu ggwanga entuufu olina ekibiina olimu omukono ogwo naye tokyasula na waka basaba kunoonya kati omuntu gwogamba ennyumba azimba yabukaddaana ate wamala ogizimba ajja akwebuuzeko nti etuukiriro giyingira kati no si kwetuukira kugiyingira baba bagenda mu mateeka omala okugizimba genda weebuuzeeko nnyingire kati ojja kugizimba nga gwogenda ate bakendezezza ku lukiiko buli district eba n'akakiiko k'okuzimba aka planning kabaddeko abantu 12 kati basigaddeko 5 ojja kugizimba otuuke ng'omu yagenze kuziika ogende okumawo ng'omulala yafiiriddwa omulala yagenze ku birthday ya mwana ng'otuuka ofuna okusaba olukusa oluyingira mu nnyumba yo nga bagamba omutaliiwo gwe mutaliiwo ate abatano balina okubeerako kakiiko ako kyekyo kye nawulirako nti nno singa ogezaako n'oyingira nga tokkiriziddwa osibwa emyezi 24 era mmwe mbabuuliramu abantu nga weesalirawo wekka amateeka tebeesalirawo bw'omala okuzimba genda weebuze ku basajja nnyingire mpite manju ba miryango ojja yitira mu maaso omanyi twali tuva ku media center olunaku lumu namukwano gwange omu awuli wa Bobby nkutumidde mukwano gwange omu yangamba abudu wa Bobby ngutumidde omanyi mukwano gwange omu yangamba nti naye mwagala kukola kika kubanga mpuli abeerayo gundi wa Bobby Kenzo wa Bobby oba ne Kenzo wa Bobby gyali Kenzo muveeko yatulumbye ffena abawulize ekikadde yatulumbye tujja kukujjira ssebo omwami omu yangamba nti mu Uganda waneeno Uganda yeewuunyisa omwana ali mu Uganda atunda ettaka agenda akola obwakadaamu so nga ate kadaamu akola tunda ttaka kugula ttaka ne weebuuza tuliko ki tuli mu confusion nnyo kati ebintu ebyo wembiwulira era neewuunya kye tuliko naye nga tubasaba ettekeri baliise nga mulemeddwa basomesa abantu nga mulemeddwa okuteekawo embeera emesa okuyita ku mirembeera eriwo bw'omala ennyumba baga gizimba buuza abasajja weetunula abakulembeze baffe abajja nga mutusaba obululu MPs mwatugamba otulwanirira bannaye mwewaaniridde okusaba ennyongereza ku ssente z'emmotoka nti emmotoka zammwe ez'emiliyoni 2 tezikyakola mwagala 3-5 mutambula nnyo nawuliddekaawo ne banne mutulwanirire ku mulundi guno abantu abamu tetulina we tuli nawuliddekaawo nabuddeko mbuno obudde kati bali mutumye masuuti baganda baffe era mwe ba Alan Cruz mukubire ku busimu mwe mulina kusimuza Alan mwe mulina kusimuza abantu ababaka baffe betwakolera temukyakwata masimu bwe twakolera ne tugenda mujjukire enfufu abantu abamu ekyankwanzi babawadde okwekubako enfufu ne bane nga twayita mu Nansa n'omwo nga tunoonya Nansana genda ino Busiro East genda Kawempe eyo lwakuba muganda waffe Fred Nyanzi yakaaba
bangi betwakolera aba mukyala wa mukulu Nyanzi ongera omusabira bangi nyo waliwo omukyala awo bali ntuma road awo waliwo ekibiina ekiri awo omukulu omuntu amulabeko egwanyizo bwa sipiika abadde saidi eyo naye n'omukyala oyo alina omukyala awo kubali ntuma road maama twali abamu kubali kulalizizo era bye mwatusuubiza tusaba naffe enfuufu yatukuba twagala kulukubako nfuufu nawulidde ekyankozi bansi okikuba ku bantu nabona akulu mubakoleko batukoleko kubanga mumumanye enfuufu yatukuba enfuufu yali ekubiddeko ku kamera olunaku lulambano nga n'enkero gikeeramu tubasaba mubakole kubanga ensonga zino kati mwebaze lowooza nti nno mweka mulwanirire enkyukakyuka naffe tulwanira naye webanga weetagisaawo ensonga y'okuba ku muntu omukubeko mutukubeko enfuufu olaba abasajja abamu batanso bagamba temuyingira mu bisenge by'abantu so tubagamba abakulu mbakubeko enfuufu kubanga nenda batanso bakubako waliwo gwe basookeddeko naye okuba ye bagikubisa biso bamugambye tukubako wano tosala mu kisenge wana mawo watyo okugera ebigambo ng'obalaata naye yafunye ekikumi yafunye ekikumi wako mama Beatrice mama Beatrice akwateyo kale mama Beatrice yatoba nnyo n'akalulu muweeyo kale 5 ekikumi kyawuzemu omuweeyo 5 naffe atutunulemu mama Beatrice ono mukyala wa sipiika ddako gwe buuza meya Majwala lukango weyo saidi wemaza atimanyi mama Beatrice mumuwe kasente ako mawo nnyo sipiika tubbi era mama Beatrice webakakuwa akanamba kange waliwo omukyala awo bamuyita madamu Enjo kubali ntuma akalina mama Beatrice ate mukwano gwange nno lwaki mumulaba temumutwogerera mukwano gwange namulaba nga ali bize nnyo paka mu comedy store kati omumanyi mukwano gwange nnyo era nja kuvako nja bukutuusizaayo era buntuusiza omugambe nti twali mbingi nnyo kati nno nalemererwa n'okugenda kubanga mwami Lord Mayor Engineer bali mweze uwe nakolayo okuba emirundi 3-4 era teyatuyisa bubi yatukubako kenfuufu entonotono yali etukutte ne bali mwezi nabaddeko naye misinde awo Lord Mayor tasobasubwa misinde musajja wa Kabaka misinde agitwala mwebale mukulikeyo misinde omulamwa gwabadde kulwanyisa Mukenenya ne gwe omulwanisa nga lwanyisiza Mukenenya waliwo yaŋŋambye eyo kwala ndivi tekuli katalwanyisa Mukenenya ekyo bannange mulwanise Mukenenya waliwo ne benalabyawo baganda bange awo ebweru waliwo omwana ow'obuwala bamuyita Noran naye alwanisa Noran yabadde namulabye nga ali awo adduka wakola ku misinde naye webale Noran kulwanyisa kawuka ako ng'odduka emisinde ng'omutanda bw'atugamba waliwo omwami omulala mulwanise Mukenenya naye ate muzaale tuzaale twale muzaale mwale mujja kudda omulwanise tuzaale abakulembeze b'enkyala kubaaliko alinga yakatandika naye tetumanyi ddi lwagenda aliko naffe twagala okufuga ssebo lwakuba aliko naye alinga yakatandika lwakuba abaganda baffe bana babamawulire twaga nnyo bayingiza nnyo mu nsonga ezo babbo baga kufugiranga luddawo tetumanyi katufuge ebyuma byaffe byetukola nabyo naye maama okusoma tusomye mwebale kutusomesa paka wetusomye nibye tusomye ng'abakulu ababirimu bannayo olunaku abaana bafuluma journalism abajournalism ne bajja abaana 2,000 nga batikkiddwa ne weebuuza nga TV muziregulate ng'omusolo gwe muziteekako muzijjawo abaana bali mu journalism bagenda kukolawo nalabyeko ennaku tono nnyo emabega TV zabadde nga 6 sijja zinenya mannya zavudde ku mpewo zakaddako ezimu zakaddako waliwo ne yavaako ya mikwano gyange ye bukalange eyo yesijja kutya kwogerako ye ya munnaffe kuba nze nkola mu bintu bingi ndi mu art ndi mu entertainment mbikolamu muganda waffe Katolu Bwama yalina TV yanumasiya B24 eyo era omukulu yali akoze byakola byonna n'okugenda okutuuka okuva mu bulamu bw'ensi eno yalina omusango gwe yali abisanya ne mu mukwano gwange ennyo by the way Saabakunzi wa NUP mukwano gwange nnyo Mr. Bibu Buwembo baali awo mu kalulu Buwembo mutumiddeko nnyo musajja wa mazima nnyo n'obwenkanya musajja mulwanyi Mr. Bibu Buwembo wadde siri wa national platform
naye nyina munange benda wamu nengamba abasajja abo ebbanga lyenkozeko n'omwami Wembo nyina mukola nga muyita Paul Kakande kyaka yakulira ebyokusomesa ebifuzi mu naye gwange nnyo ekituufu abasajja mu ab'enkyukakyuka kye mbaagalako mweyagaliza era we mbadde nga Mr. Abibu Buwembo oyo mbadde musajja wa mazima nnyo omukwata ne bamunyiga naye nga bamunyigidde ekituufu kyekyo nkwebaza nnyo omukulu ate mwagala nnyo ayawula nnyo kayakamu kenagaye mu kusooka ayawula nnyo okwewaayo n'obuzira era emabegaawo simanyi baamutadde omwami muganda wange kyemanyi baakutadde oli bweru kati baali bakwata awo pulezidenti wa nupa alina we yatongoleza okuba essimu nga tugenda mu kulonda era kiripo eyo nze omu ku baaliwo nga tukola ku kiripo eyo omwami we gye yakola niyo olwagita bwati wayita eddakiika ntono omwami we ne bamukwata naye kyemanyi kati ali bweru mwami Abibu Buwembo tojjaako kigere ku muliro webale kwewaayo ku lwa Uganda yaffe naye tukusaba mu mbeera yonna etambula yonna tubasaba abantu mmwe ab'ensa betulina mu byobufuzi mulwane nnyo mukumu obulamu mubeerewo mwewale nnyo ebinaabatuusaako obulabe wadde nga muyinza okubyogerako naye mubyewale nnyo olabanga kuwadde weetiramu ewaka wafunyeewo atemerawo ebikajjo atavaawo malina kuzo bangi nnyo olinyamu kubanga ojja basanga batema ebikajjo naye nga bamenya obuyumba ku kkubo naye nga ow'ekikajjo n'ebinyeebwa bamulekawo olaba atuma ebikajjo sina bwe njogeddeko nyo olaba nga ow'ebinyeebwa ayitawo nnyo ewuwaawo wegendereze okyuse ku baabi abeerubaga tukwagala nnyo tomanya nawe mu myaka eyo tukwagala nnyo webale kuliwawo omubiri mu mbeeremu oba endala okulwanira amazima nze no sijja gamba nti no naye waliwo ne mu kibiina eky'oludda olukulembera kati waliwo omwami omu ntera okumuwulya ennaku zino General Kayindo Tafiire abadde simanyi ki n'ennaku zino naavaayo n'ayogera ebintu n'agamba nti bwe mba muga nti abantu baliwo bati lwaki onyigiriza abantu nange mu kibiina eky'embuyinza Tafiire ennaku zino nze nno nyinayo omuntu omweyo kumwagala nnyo bamuyita Dr. Hilary Musoke simwagala kubanga ekibiina kyavaamu kubanga senga kyekyo nyinza okuba sandi mwagadde naye ayogera nnyo ku byenkulaakulana ebyobulimi ebyo era bwana Dr. Hilary Musoke nkwenyumirizaamu musonga etali yabufuzi musonga ebyenkulaakulana kati omukulu gwogambye otafiirwa kuba musajja mukambwekambwemukko era mbalesa bamwegendeze ayinza bakuba badde muwulya ennaku ezo kuba badde ne First Son awo nga beereetera emabegako kaawo era paga omukulu n'amugamba First Son n'amugamba gwe toddamu kunnumbalumba ntalo zibadde awo ku social media tujja babubi so omukulu abadde ali ku sayidi y'abanyigirizibwa nga we boogera abantu ennaku zino naye tumusaba aleme kubeera nga bambabazi we baatukola omanyi nze mba nja kyogera mu bweru buli myaka 5 muletayo abantu omanyi nina profesa omu gwe ntera owuliriza amuyita Profesa Lumumba omwami oyo yava alina ekigambo kyatera okukozesa nti in Africa they tell us not to think inside the box we need to think outside the box but we cannot why because after every 5 years we need to think what will come out of the box and after all emyaka 5 wegiggwawo tulaba amagye poliisi biki mu mawanga ga Africa ng'ogyeko Ghana ndowooza nga gazze gakuuma ki ekigenda obeera mu box so obwongo bwaffe ne buba nga buli stuck in the box so tulina okugezaako okuba nga Ghana omukyala Dr. Sarah yagyogerako nti abamugoberera omukyala oyo akulira Center for Constitutional Governance ali awo ku GNDM ali awo ku Election Observers Network mu Africa. So omukyala w'amaanyi nnyo naye abantu abatulaba oba oluzungu lukusumbuyemu tugenda tukutereezaamu si mu bubi GNDM is like GNDM eri Global Election Network as Observation or something like that. Kati electoral observation be bantu ababeerawo mu kalulu nga tugera mu kalulu ne bajja ne balabigina mu kalulu abantu gye bakakuttemu kikatambudde katya wadakaano katambula kiro katuuka kiro naye so omukyalo oyo yaliko eggana awo n'agamba nti ye yamala wiiki 2 mu ggana awo
n'alaba nga talabye ku musirikale n'omu. ku mujaasi wabula yalaba poliisi nti era omubuuza omujaasi w'eggana ayambala atya tasobola kunnyonnyola abaana bo bamanyi mu kalulu baba bambadde kubanga yo nti poliisi ne mu constitution ya Uganda kiraga nti poliisi ekkirizibwa okuyita amagye ng'ewandiise ekiwandiiko ekiga nti mujje mutuyambeko kati nga waliwo ekigaanyi kankuleko lumu nga tugera mu kalulu nakira ssaawa 11 genda olonda nga njala kubeera ku bantu 10 abasooka abalonda the observers abasooka waabo ngenda otuuka kalulu nalonderawo wansi kodi kampala ngenda otuuka kalulu naye abasirikale abasukka mu 95 bali baze ku observinga era nembuuza ne bagamba bano baze ku observinga olinaga ne box ebazisitudde okuzituusa wano ngamba basajja nga baagaliza ensi yaabwe baagala ebintu biggwe mangu abasajja abo era bali baagala ebintu biggwe mangu abasajja b'amagye tebalina baba baagala ebintu biveewo ate baddeyo mu balakisi zaabwe bawummulemu era gye kyabakeeza n'okubajjawo ekiro naye nga tubasaba obwangu obwo babukozesa mu bintu bingi Dr. Sarah Watu obwangu obwo tebusibi sente ku ggaali nti eggana awo yalabanga poliisi yokka era nti nokumanga Ghana eri democratic ahead maybe Ghana is competing with the United States at some costs nti yensi gye balaba nti balina obuuma nti ogenda n'oteekawo buteesi kinkumu ne basoma nti no ne bayita information yonna nti olondera wano bwekiti era bwe bamaliriza okulonda nti obuuma obwo bwe bumu bukulaga nti wano badde abantu 100 abalonze abantu 100 bakyala abantu 100 basajja ono afunyewo bwe buti ne baleeta namba y'abantu abalonze mu ggwanga lyonna nga lyeri era omukulu omu eyali opposition ye yajja n'alangirira akalulu nga wabulayo lunaku lumu akakiiko k'ebyokulonda kalangirire nti yavaayo n'agamba nti opposition tuwangudde akalulu ne batandika okujaganya wayita essaawa zaali essaawa 6 ekibiina ekiri mu buyinza ne kikkiriza nti tukonsidinze ne bagamba nti bali bye balangiridde naffe bye tulina nga n'okujaganya kwawedde dda electoral commission yabwe wevaayo nerangirira wano nyina we nalabako emabega awo naye omukulu wa wano nga bye balangirira wano baga kompyuta si byerina ekyo kyayita era mu kubala okulangirira nga percentage esukkamu mu 10 oba abantu bayagala nnyo okulonda ne basukka ne ku bewawandiisizza era Dr. Sarah yayongerako n'agamba nti mu Uganda wano eno yeewuunya nnyo chairman w'akakiiko k'ebyokulonda okuvaayo n'agamba because statement gye yakola nange nagiwulya but Justice Simon Byabakama indirectly ng'ali mu kuyita amagye gajje ga intervening mu elections because yagamba bw'omaliriza okulonda n'osigala mu kifo they are going to collect you like grasshoppers bagenda bakuŋŋanya nga nsene meanwhile tomaze okuyita amagye gajje gabeerewo nti aganye okulonda electoral commission process abaddewo omukulu mu baakabeerawo mu bantu abali incompetent abakyaka sina namba emu namba 0 oba namba 0 tunatuwa ku namba emu kyogamba nti omukulu is the most incompetent EC boss ever nonkyogera ngensi eraba is the most incompetent electoral commission head mu Uganda wa oba chairman kino yatuuka notuuka nga tunatuuka mu kalulu naye nga yatandise dde okuzinga emikono agenda kulwana n'abantu naye agenda kubakwata wojja ku electoral commission wojja tulondera mu meters 10 ngenda kukuba naye ng'akimanyi lo yennyini amateeka nyini gagoberera agamuteeka mu kifo ekyo ekyokuba chairman electoral commission gamugamba meters bweziti abatwana okubeera n'abagamba bumalonda mudde ewaka n'atakomala kuye kyogera naye nga bakyogera n'abo abali mu buyinza so omukulu bwati we yayita amagye mu bagamba amagye n'agamba tetukkiriza muntu yenna kusembera polling station ng'alinga inciting nga nti n'amagye gajje gakola ki so nga ate according to constitution bagamba nti omuntu you have to stand 20 meters away from the box nezo 20 meters bagamba prescription bagamba nti no
20 meters ezo bazikuwa okusinza ku kifo kati waliwo polling stations nga ziri ku luguudo 20 meters weya mu luguudo ekawempe nga tojja kuyimirira mu luguudo ayita mmotoka naye wongama nti nno sibaagalirawo ddala kitegeeza oba ne conflict of interest. What are you hiding behind? N'oli ali mu buyinza era nze nkyogera with no fear or favor muba electoral commission chairman ze twali nabo ono muganda waffe tatuuse na ku zero tatuuse na ku emu abula abadde ku zero katono nnyo. I think twalina it was 1995 to 1996 around twalina kye yasooka okutegeka akalulu mu Uganda bamuyita Stephen Akabwai. Yes, omwami oyo yakola ekyafaayo by the way bamutwalanga isi boss akyasinze okuperforminga obulungi eva mu Uganda era sibya mpujja kufuna omulala nti yajja akalulu kaali kasaide eyo Mao tomanya nti Honorable Mao alina omukyala gwe yali avuganya naye by then amajeni gajja gayingira mu kalulu so yakolinga n'agamba nti singa tebakyusa amajeni gava mu kalulu agenda kasazaamu amajeni gagano vaamu akalulu n'akasazaamu bwe bakola okunoonyereza okwamaliriza bakakananga akalulu bakawadde Honorable Mao kyakawango era yatinga yali first time ye naye oyo gwekyo ekintu Simon Byabakama tasobola kigezaako oba nga tosana gezaako controlling a polling station osogezaako kuwa komandi era nze n'olumu simunenya olumu mukulu Byabakama olumu simunenya alina mamanya gemuyite namwe mukendeze kumanya gemuyita abantu ye Simon Byabakama abagana ngogera ebigambo gambe eyo olumu nze nga yiye omuntu olumu simunenya kubanga obanga ne process y'okulonda toginaako mukono wano mu Kenya nga bagenda mu kalulu electoral commission yaabwe buli kibiina ekigenda mu kalulu babiselectinga si byonna bigendamu bibaako gwe biteekako gwe biteekako etutese begamba ono yewaffe the 7 era bo mu kalulu kabagenda konna eva baba n'ebiina 7 mwenawe mulina okubeeramu awo era bakyo bakola zi coalitions nga walaba kino ekya William Ruto kyalimu kino kyalina ebiina ebisukka mu 12 ebyakirimu buli kibiina kibawo n'omuntu gwe kisindise kitegeeza mugenda olangirira akalulu nga bonna bakakasizza yes naye wano no bizibu nakwogera alondesa n'akakiiko ke golowooza kiva ku ki okubanga nga bw'oyogedde bwotyo nti tebeesiga birangiriddwa kati ate tebakomye buteesiga bivudde wa kakiiko ka byakulonda ate bagamba ne kooti tebakyazeesiga nti naye wolopa mu kooti togenda kufuna bwenkanyi kuva mirembe gyadda kooti zino zitulamu bantu era oba ogendanga mu kooti osuya ebintu ebyo okuwangula oba okubba tewakyaliyo okusinga oli wowangula yalla Mungu abakuyambye oba oyiseewo okubba kyekisingayo ennaku zino kooti zaatwala bagamba omanyinze ntera kugamba abantu n'oyo olwoyawo gw'oleeta mu bantu bonna bakola emirimu mu nsi yonna omuntu atafiira yerooya lwoyo omuwa ssente akwolereze oba aguwangudde era asigala azirya oba taguwangudde asigala azirya so twateekawo ekintu kyayita kooti it is not justice enyaga twakitegeere bulungi it is just playing it is justice kuzanya na justice nti nno oli wafuna olunaku lukya nga lulwo ng'oyitawo ate bwe kituuka ku mawanga gaffe gano nga n'omulamuzi emmotoka gyalimu ya gavumenti omusende emmere gyali waka ya gavumenti bamulabiri ya gavumenti buli kimu gavumenti ng'omulamuzi talinaako nakikolera nga yiyo omuntu kwekyo ndowooza it depends okubanga that comes from being appointed by the head of state
because if nze nganze mu ntegeere yange, if I was among the people planning for the nation, I would suggest that the first election we have to hold, Electoral Commission chairman yandibadde alondebwa abantu. Era nawuliddeko ekyankwanze nga beesulamu banasa okwesulamu eddalu ate mukama mwajja bakuba. Nawadde nga batansa okugamba baleete etteeka bamukendezeeko obuyinza. Ayakutisse ne mu bbaasi ze. N'omukyala nno namuwuliddeko omukyala speaker ng'agamba nti baagala kwongezayo ekisanja kibe kya myaka 7. Nakiwuliddeko kaawo. Nawudde nga nasa okwesulamu eddalu, manyi nze nkyeta kwesulamu eddalu, manyi bagamba byofuzo olina osooka n'obalawo ozannyira omuzannyi. Omuntu wabanga yakutisse mu kibaasi kye n'akulisa n'emmere ekyankwanzi. Mu bbaasi ze banne nsonyiwa okyenga ekibaasi. Kibaasi kiba kikadde nnyo, eziri mpya. Yakutisse mu bbaasi ye. N'akutola ekyankwanzi. Naso oganda bamukendezeeko obuyinza. Bw'obanga tosobola na kwetwala kyankwanzi muri tree nga balina kukutikka butisi nga n'okwekubako enfuufu ez'ekkuba tosobola. So mumanye mwogere ebintu bina byogere eno waffe ebintu ebyo kubanga twetaaga pulezidenti akendezebwe ku buyinza nga chief justice alondebwa ali mu constitutional rights alondebwa chief justice electoral commission chairman bwekiba kyetaagisa chief justice okubanga bonna basoma obwalooya ne bannamateeka batuula ne batuula mu summit ne bamulonda bamulonde. Bwekiba nga kyetaagisa electoral commission okubanga esutula wansi baga buli kibiina kigasindika ba delegates 10 bagende mu summit balonde electoral commission chairman kikolebwe. Ebigambo byaffe eno naye mumuna abyogereyo muganda wange obulamu mu bubwevali. So tetubagamba tubeere benkanya. Olabanga etteeka ligamba ye kola ye. Yes, kimu kye baga nti injustice everywhere is a threat to justice everywhere. So obwenkanya bwetaagisa mu buli kimu. Nze wendowooza eyo ndowooza yange ate ngenze negifaanagajamu konawe nti omuntu w'akakiiko ono teetaaga being appointed by someone. Because even if I was appointed by you, first of all I would recognize you. Njasooka kufaayo. In the first place nzo jasooka ompe upper hand. So ngole badega nti mbanja sooka ku recognize ngagwe. Anyway ndowooza leero tetujja kulandaganya ndowooza osobola osibula abalade batulaba. So tubebaza mwena ddala twaba ku Alan TV mwongere tulaba mwongere okufaayo eggwanga lyammwe nammwe baganda baffe abavudde emisinde gya Kabaka bakulisaayo mulwanisa obulwadde baganda baffe abali mu kuzimba tubagamba mugobere amateeka kubanga tebyafuuse etteeka obutafiirwa kasenteko gobere amateeka baganda baffe abali mu makomera mube bagumu ensi yammwe ejja kukyuka naye ate twagala ekyuke nga nammwe weemuli. So tubaagala nnyo tujja tubeera nammwe akadde konna. Okay, nange nyongera okubebaza kubanga mutwayo kuba gye twatandikidde paka neero we tukomye bigambo bya mukulembeze wa Republican Front Bira Henry Kisaki. Tukwebaza sebo kubanga obadde naffe olunaku olwaleero twongere bajjukiza tuwagiddwa Mutoni Smokutera Joyce mujja kujja enamba tubanga naye era ejja kubeeyitawo wansi eri 0703458505 ojja okuba osobola okufuna delivery yo. Tubagaliza olunaku olusufu musigale nga mutweyongeza musharinge mulayikinge mubeere bulungi mweraba.